Echidi mugwanga eria Uganda bunkenke bwerere kasitoba ngate mwatu olikusaida eya oppositioni chadachi omukulu awonye drone bamukubye mizibu olumukasemo drone katonda namuyamba nagwa ebali nesimbulirawo olonawo nokutwalibwa ali mumbera mbi ku PROJOURN media ate mwatu nagamba newayo kubanga tenku tusako live updates gena maso mugwanga eria ya Uganda ngabuli jo na gambe chintu chimu video oso kangano jilikinga ate mwatu wabomaze olo no jivulida mpaka lwegwako nontera wo comment nontera wo comment au mo comment section era mumbere yo esawa zino ngantumira kubali e Bahrain etaki ya Uganda abali e Kenya Dubai Jordan mwebali kubanga te kumukutu kwe muligwe situmideko tukwa galira dala webali kubanga te otuni nze na gamba buli vanyuma lwa sawe mungu tera yo update egenda maso mugwanga fe tuwe wayo tugukole na mwe mulikoleja mwe so mumbere yo ate chadachi omukulu amanyidwa nga Governor S ngono muyimbi chadachi yabadde agenze achiringe muko wali mubala emanyidwa nga kayen mukugenda wali okuchiringa ate mwatu abasajja je bavudde ne drone ezomutawana omwerere ne basoka bamusamba samba ne bamuyisa bubi ebifananyi bino nyizo bikweka ko lwensonga ya YouTube ne bamukuba bubi nyo olwamazo mukuba ne bamusamba samba ate mwatu ne bamuka kamu droni batereba muduse emisinde bamubuze wongabwe zitera okukola na yecho mokiso mulunji olwa mukasuse omukulu ono yagudde bali olo droni nesimbulirawo neduka emisinde na yena asobola okweka kabana duka kubana abasajja babadde basigadde ebali mwatu nabangate yawonedde watono okutwalibwa droni omukulu ono chigambibwa kubanti yakubidwa oluvannyuma lw'okwagala nnyo Bobi Wine n'okutambuza enjiri na dala enjiri eya change mugwanga eya Uganda so mumbere yo okusinzira te ku mutwe ogwa Daily Monitor avuddeyo ate ne kuba omutwe ne gamba nti yonna gyoli wekweke na dala nga oliwa opposition olw'ensonga nti drone zakomye omugwanga eya Uganda erange mabigaka okusinzira ku Bobi Wine bakawamba abaana basoba mu na mukaga byebiri mugwanga erya Uganda chokate byebino olusi bibagezaako kubanga badressinga na dalanga batulemesa amafuta mugwanga erya Uganda abazungu batugamba musoke mutereze chebaita Europe human rights violations umalo chitereza olwate mwatu tutese ku nsonga ya mafuta na yate embera ya tibu habura iyo ndala nyo mwatu ate bye babagana bye batandise okuliriza ddala okola na inga fetulinze tulabe chi ekinava saidize yo na inga bambi abakulu bagezaako buli ekisobola okubanga ate ba reaching out eriyo muyimbi ono Governor S basoko kubanga bamubuda budolo kubati embera jali musinungi bamukuba binyo no kukasuka ate mwatu nogwe bali obo ogudde bubi jukira asajja abera mu drone yeyo baba mutawana mwerere asajja abakole emibiri kati okuba kububasi ne bakasuke bali oba tolimu yadde kale ku PROJOURN media likinga commentinga era mwatu subscribinge.